Kale tukwaliriza nnyo kakati ensonga tuleso nako olwaleero walomvuka kwe tulowooza nti nno wansonga muyimbi naye nga tulowooza nti n'oboolyawo nze ng'omu nti teyaweebwa maanyi gamala kuba gatuga omuntu eri omuntu asobola kubanga wakabi nnyo naye baba batafunye maanyi gamala nga ayinza okusirikira wasirikidde walomvuka bamuyita Sewa Sewa nga nini kutumulisi ni Sewa Sewa yali vice president wa big talent agayo na lina talent jendoza anti no nunji anendoza anti yali mu big talent teyawewa mukisa gumala kwezu lana kwejayo okubanga kole vya kabi mochitegira kakati Sewa Sewa ono yavayu wetuogeti lisa wazi no nyinga mu big talent yali amazei miaka jisoba mwene mukumi nga jali era uya tukira nokufuna ekyo ba vice president nachibera ko kumala kaseera okutusa lo yavayo ngalabe ebintu bitambula bulungi Sewa Sewa tabade ku share munga bola bawo tabade ku tabade ku show yo kalenda wabade asani nduga yeze na kuba live gayi nga achamula abantu gayi nga ayimba bulungi gayi yakubira live bulungi nyo nti tekisangika kusanga muvubuka nga bola ba Sewa Sewa nga solo kuba bulungi live najimba bulungi aba nabadigiza kizibu nnyo batono nnyo wano tubabalira ku ngalo mulana gwe manyi gwe bayita Simon Rock oyo mubi yakuba naye kati Sewa Sewa naye omukwabo nagaseeko bwanalabye omuvubuka ono nenda banga Eddy Kenzo ne big talent bafirwa talent eyenjawulo jendowooza ati no Uganda wadde Eddy Kenzo atera okuvayo n'agamba nti Uganda tefude ku talent Uganda tefude ku talent naye nze ndaba nti Eddy Kenzo teyafa ku Sewa Sewa. Tuwabade fina kushio, wamulabie? Namulabie. Performinga. Yes. Ne performance ya wade ya kabinyo. Wamulaba boti, sabu ya kunyonga yane kudowozi mkama wa. Wamulaba boti Sewa Sewa. Oluza big talent ne Eddy Kenzo, bafiru wachi, elagwe chicho mulaba mweche nja ulo. Wamula chanzo garanti, Elanga grupe ndela weze zibera, nadaleze Uganda. Nti, bobe lango olimuana, tugezenga tipu swizi. Ngolimu big talent. Tugezenga Eddy Cham. Ngoli mu big talent yatufako tugezenga New York ngoli mu big talent nti osubira kufuna kitono nnyo okusinga ku CEO na nyini group okitegera kali kanku example azawi yalingawo ngali wa kusimwawo nienga musuza tavaya msigning Swangs Avenue neko ngatamula bawo Swangs Avenue neko eselise joji nerengero omwana bya pound nabera wawo nabera wawo yes nava nakola kayimba kakatupate anti ya nina akalengera gaja tukole collab yes kati nabu kiranga kumaze kola chine maze kutokota zezi group eze zabayimbi okitegera Sewa Sewa musajja mulungi sajja imba bulungi walwo baje jinjao Eddy Kenzo yali no luyimba lwali awo babali baluyita kaserengeto akaserenge akamboka ngene yes abakaserengeto baje jinja Sewa Sewa Loni Stamina Eddy Kenzo omugenze Eddy Kenzo mbambi omulembe yali ana ya imba bulungi nyo we bagire jinja o Sewa Sewa ya yimusa audience ola ulimba ule ya imba ole basubiru suinti omukwano gogumbo yes katwe yatukira ku level yomuwa echaba vice president yali agwanide naye energy yaite gwanide kubera nti omuntu omwabu winti title yiyo nti vice president ngato muyambiye ko musically because bogeragara nyamanyiga president yes ne vice president nabanga president ali wala nyo bino vice ali eno
Ntibu Kenya alieno president yo kakuta Museveni alieli. Ochitegera. Songa ate vice president yani bade alikumpi nyo ne president we. Nti stage Kenzo abantu ngeri je bali bamukubira mu enduru. Nono omusajja je bali bamukubira mu enduru nga bamwagala lwakubanti abasinga obungi. Bobera nga gwe mugagga. Oyagala nnyo okulaba nga abambowa. Abasinga obungi nga omumbo wali bubi. Ngatakunukiriza. Gwe buzibu bwa group season nti nejo stede gwe yabereranga mu big talent walabe ebyatuukangawo. Okitegeera? Nti yali agezanga ko okupenetratinga naye ng'ebintu bikoze eki nga biganye. So bano balekerawo tugamba era Uganda tekoze eki nga namwe mwennyininyini group season Lion Island, Firebase, Gagamelo, big talent bakoma kumanya. Nendoza Kamidio ndoza agezezaako. Uwa. Chicha yambye. Abana pesa gezezaako. Uwa. Banabana pesa gulira bokasse botana. Pesa wali abavuddeyo. Bani. Zexi birangiranje okumulaga abana. Denzo boda bali bave mu Firebase. Ani tata? Denzo. Kalika ngumulire. Birangiranje bo Firebase. Nubian lito mleka mabega wa Firebase. Nechikola chi. Baba de bakabi. Pesa gulira bokka. Zenkubulira bana bwambata. Yaliwa kamilioni. Aliwa. Papa sidi kutalenti jalina. Sangu yandi vale tali mchala ni. Mwizo manizo yali mbikita yali mugundi. Yaliwa kamilioni. Aliwa. Omgezi Moses Radio yapo waka milioni. Katika kankubuli ya chino. Moses Radio kufe waka milioni. Mulio na ilandi. Beyabuwayo. Bobe nyini bebeda bilabo kapo kekubo. Kamilioni siya batu za kumeza. Na ba gamba ntivanange. Mutani ke grupu ya mbu. Kwanzu kile rogu imbo busomo zao. Chari chidoto chabwe nga bo. Mibale ngira suna ngari na studio. Nibagenda. Nabaga mati. Kamiri miri miri toya gali za. Ochitake. Kamiri miri miri. Kati wabanga menta uye ya kumenta lingo. Sobo lomu kubilo buyimba ngobu. So chendoza ntine kwe Eddy Kenzo. Yakola bubi nyokono umwana. Nti omuku umwana. Abali na malobo uza malunchi. Ayimba bulunya ina stage performance. Ate. Aina nefeva nti abantu bali. Bamwagala. Sewa. Then in echala echa ufuku Sewa Sewa no gola ba. Nti yali nanga gundi yo jali adumiranga munti bwajja osobola kumanya nti big talent weri. Yes. Okitegeera. Tinebo musanze wa. Newo musanze wa. Mutunya boti. Ngola ba big talent. Yes, olengira kifana cha big talent. Of which kati chira kinga. Yes. Sazi no big talent te cha tintanga bwe yali. Twalowooza nti niyo ko yasigaddeyo. Obobole yali anakisigaza side eno yali navayo. Naye navayo. Kakitegeeza nti Eddy Kenzo tachayina abantu bamukiikirira. Tewali. Kubanga bano betugamba sambu Eddy Kenzo, bamusagwa Eddy Kenzo, sima Eddy Kenzo team Eddy Kenzo. Abo tebalina nyo impact because nabo tebalina manya. Nekati banabali balina kumanya basewa. Okitege New York bani abo banenge je bali batuna mu big talent mu bantu eno babera je batusange eno yono okitegeera nti gabola ba New York omanya big talent olaba sewa the big talent ekita chaliwo katika tudukeke msine tugendeko mu Tanzania. Tanzania Diamond Platinums watu kiro kwa ukana ne Harmonizer oba Rayvanny bagendo kwa ukana teba ukana mu bubi bagendo kwa ukana nga Diamond Platinum za ina walese Harmonizer. Ntina ya subolo kwetu nda wa amanyi. Echa ukana kugrupu za fezine ze Uganda gundi kuruza fezino. Nti olia ya ukana no muyimbi. Mwanatuko gati katika nchite. Ngatali na buhari. Ngatali na buhari. Aliku zero. Nga baliapa suja ba Harmonize. Ochitegera nti. Nti omusaja atuko muta wa utuko kwa ukana. Ngana yani neli nya. Rayvanny agenda okuva yo mu wasafi. Ngali neli nya. Okitegeera tamala gagenda bwati bwefa. Naye wano olyakuta n'akulaga nti asasula media agawe tumumukubayo n'asasula ba blogger wano ne bamusabula bubi nnyo omwana n'ava ku sini. Bawukana n'agamira ddala kati gwe kankuziikire ddala ogendere ki ogendere ddala bw'oteerwanako nnyo kabaka weddemu nti tulina obutaagaliza. Tuino obutaagaliza nti bw'olaba omwana ng'ali mukulu yo ogenda n'olabanga agenda okuyitako ennyo. Netamanya nti buli omu ali n'omukisa gwe. Okitegeera? Nze sobola kutwala mukisa gwa Mr. Wagwan.
Okitegera omukisa gusigala gugwo n'ogwange gusigala gwange. Era senga twali tweyagaliza nnyo wano. Senga industry ya fennene nnyo. Senga eriwala. Kuba kati musuza nga ye big talent nga bw'ogiraba yandibadde saa zino eri ku recordable nga esayininga baana. Baana bajja basewa sewa. Senga tena abayimbi abookya. Abookya. Basewa sewa betugamba kati big talent ereza abaana. Sewa sewa kati saa zino. Yali badde ngabo tuinza kulaba ani ngabo tuinza kulaba ngabo tuinza kulaba kulaba just steady just steady sewa sewa yali badde muyandi badde kuba kati mulimu aba yimbi stars no katugeze ngaba fik famika bano bali am voice nga sewa sewa yabasoka damu industry okuyimba banga dene sewa sewa na mwira nga nchai na mu p7 in wife de idinda tebamusinga na talent tebamusinga na talent a ine dobozi dunji ayimba bulunji nyo nechi nnuma okulera ngo musanga ku kalenda nga wa performing ku volume ya show ya siwa siwa jali alina nga performing ku kalenda yani bade sawa zina kuba shows lye lye mpamvu enyo nga yero even ya monaiza wachi wa Uganda singata ba kunyonyi ngaba mati omuyimbi sewa sewa kezo go yaleta bwalwanide wu yali kuba kuba show agenze America kuba show agenze Dubai agenze wa ne kandi msaje watu aguruba na stage za Vox aguruba na stage za Makindi. Your talent ina kubera mu machine. Omutwazo kutugamba. Naga manti na ye. Banja abe kutoka bukane bavayo. Okitegeera. Nti na ye bisere bisinga. Omuntu ebisere bimu. Omuntu taso kubana manyi ngata kuatidwa ako na mikono. Ngata yambidwa ako balala. Yaba na manyi ge na manyi gaba kono egakoma. Okitegeera. Nti ebisere bisinga baitaga omuntu kumuposhinga. Ngera butulaba nti Eddy Kenzo yajja na kwa tega ni mikuwa ine bako la kaimba. Nenga bako isa manji gachi. Gafaya base. Ochite gira. Tina yambi wako mungeri wetio. Ochite gira. Na yeba naba yimbi habamu wabali mbibi. Na teba yambi dua. Teba siki dua kumumukono chimala. Kuna bangaba vayo. Bareke dua nyo. Yelu yimba chie Eddy Kenzo ya kula ne sewa sewa. Ewe rulia. Teruwa tambla na kutambla. Teruwa tambla. Teruwa manji. Teruwa manji. Teruwa push. Sewa sewa nakula kocha akoze. Era nako magumanyi gege yali no komako musajja watu okitegera nti senga bali bakoze collab na mwayo collab ne wezibera satu satu zokazi atena azipushing aina gundi platform yenene nyeri ka bantu banji nyo na mu pushing oyo mwana senga oyo mwana wa kabinyo okusinga ko ne wali awo kubaka tsichi 1000 na subolo kusukulumako ne wali awo. Ate wali time yalinga akyali mu big talent kyali bade atachimu yamba nyo yaso kugwenda dala waguru yes yali asobola dala genda waguru so chendo woza anti musuza Eddy Kenzo yasula yasula to anti asuza ye musuza yasula yasula nyo kuta yasula nyo kuta sewa sewa eranga group ndaleda wezize zikola nga yasula talent kati gotebereza senga guru life yasigala nga eri mu manyi galio island. Ha webale nyoba nangi. Nga kamioni ya saini nga abana abo. Senga bebe kuri ya saini nga rema na makula. Webale nyo. Na kule bitufu na babera bonna. Ni babera bonna. Ngoza chandi badde chechili yao. Na ye tugende tukesera tugamba industry ya katogo kavira daleri waguru. Ne kajanga kaka pake no wansi. Kitegeza anti ebitufu bisuka kole bwa mwe bayimbi. Nezi record label. Nezi record label zamwe. Okitegeza. Yes. Bitandikire iyo neno bijja ngano kabante government kolere kino tuyambe ngana mamuna bwe chimwe setting kamwina chimwe setting genga mwe yes tukamukola kino mamuli mukuchi muli kuchi kubaka ati ojiza abana mu group yo gwa ulikika mungo wa manyi weka chovura bane baza nyo lutaya ebisebe yakolera the new eagles ntibambi yayamba abana bano yayamba abana bano abawandikire nyimba abasasula zi studio. Zi studio. Kwa nabitibi na vio chitegira. Yes. Nibagenda ku radio. Na akula china ate kawo. Na hiriba Geoffrey Manja. Na hiriba Selecta William. Na hiriba Kadima. Na hiriba. Mwanga nakatubo togele sawa zinu. Tenro Mwanji. Alikumanyika Geoffrey Lutaya. Alikumanyika Geoffrey Lutaya. Nabitibi yonna. Nchalinawe ya muteka. Ila tateko la chita dao na gamba. Wee Lutaya. Nande malampria Geoffrey Luzinda. Ngavaga kamba na yeka byanga mambo Geoffrey Tatyanya Tyanyamba aba muchamu nyaba mubinyi. Yes. Kubanga omusaja ye yakuteka mbantu. Ebisigadde ebisigadde gwamanyi gwamanyi yes okugwako obo gwoboka lati bibiyo obisigadde kugwe na ye yaba yakutuna mbantu yes nacho vola bantu no betina esawa zino achatambula achatambula yes nakola bulunji nyo anu maji gutogedde ko na yakwasaganya nakola bulunji nyo echawukana kubasewa sewa batipu swizi
Mti bo grupu zaabwe. Tezaba tuunda chimala. Mti babe langa yeyo. Nenga ninyimba. Bazeko lira. Nenga wa big talent. Nga just tuwa kuata chikuate dinya. Ndi Sewa Sewa mu big talent. Bwete geza nti big talent. Chia zanti big talent yeyo. Egena kuyambo muimbi omukole. Okumufunia music omurunji. Okumurikodingia music. Okumurikodingia studio nunji. Nokola promotion byonna. Nebo baba ayo. Ninga tuwali chikolewa jasi baliyo lualinya. Lualinya. Era basigaza linya. Na veda unga uweleke lako musajja. Na muweleke lako. Nga gama na Sewa Sewa mu big talent. Ninga tuwali chilala. Mpozi nakulira kusowani ye munechi. Nemugaga atera biko makubya mmere. Wogambira nti boti buza bachuoko. Webalengereza mwe batu kumama zuwe. Anga bachuoko batulabyeko. Tete kutula musiwani. Mbunja matayo natani na mabanja matagawa. Munyiga. Munyiga mukomune. Munyiga mukomune ne mu video. Kale sika aliko direbo. Baba liwa. Sima ina kumai. Mwe wali mo winu. Nditoli ingirita. Mwe wali mo winu. Basantira muka gujo. Nse mkuburi. Batu. Gaba. Baliyo. Beba kino kulone ngatu. Baliyo. Mbe kansari. Hey, Tony, asale ndi vota tumulava. Mulave duka. Kale mundi vota zige. Kaya talent yaliwe ya amanyi. Mwali mwili watema kubusemu. Ochitakele. So, zino talent tuze tuzifirwa. Ngate tuchitwala nga serious. Tukola kulu, nebe ranga, it's big talent. Nesi gazalinya, nenga teina che gurumize. Teina che yambie, yambie muntunga ye. Big guy, senga yali mu big talent nga jia soke la sawa zino. Senga big guy wachitalo nyo. Neya berange yo msanja watu nerewa nako na kubabu mgoing ayabwe amgoing aya mpola akanya timu Eddy Kenzo inenzenzena namba lange pale ngabwe njija kuagitamu kati gwo uliro tyanga chichiba kunyumya ko choka lwachi twagamba ndi wana Kenzo yanko yulimbo rwaso kanolo ku binolo okusatu namba pushi nandaga abantu we bati wo piu teli erajaga mwala lasta na mtu alirango bumali na muwanga bukasengo bubumabira najiragira Nagaya. Bwe nagaya. Nga byakwe gomba ko byakwe nyumiriza mbye byo story. Obato inacho yambye muntu. Ngatumaliriza. Omuyimbi Sewa Sewa. Nga atenga ngatugeranga tuchigaziza namo. Ngatachitade kuyeka kata abimbi abali mu ngaiye. Ehe gondi yeye. Ne zino zeta zi record label. Obaba yi kale katugazi record label. Obebibina. Abibina. Biyamba abayimbi. Tuziita nabibina. Tufetu yamba talent bichi. Bayinza kola chi Sewa Sewa abayimbi abalinga Sewa Sewa bayinza kola chi okulaba nga endongo yabwe emera okutambula n'ebibiina bino bikole buvunaanyizibwa ky'okulaba nga talenti z'abayimbi zitambula nga bezitekeddwa okutambula yes tutazifiirwa ekisookerwako abayimbi nga bo bana abaana kati ngenda sookera ku saidizi y'aba Sewa Sewa bwe muyingira mu kulu zino mukimanyi nti Uganda bwetyo mwerwaneko nammwe okitegeera omanye nti nyingire mu big talent naye musuuzi agenda kumpa 5% Ebisigade 95% kabibere byange. Wesa guliro manye ba presenter, werwaneko omanye ba presenter, omanye ba DJ, omanye ba ebife ebisinga obungi obituke okole emikwano. Indati oli watu kiro kutera. Nga nawe Mr. Wagwani omumanyi ali mu ngalozo. Okitegeera, kole emikwano okimanye nti ogenze mu kulunga eno. Nditeina nyo kyegenda kuyamba kiri awo. Tosubira yo kya amanyi. Yes, wadesobola okuyamba. Neto subira yo kya amanyi. Genda yongo ochimanyi nti kankoyese ku linnya lya musuza lyalina naye neetobere nga nze omuntu ba radio kye baakola nti baakimanya nti kamiliyoni ono waakabi naye katuyambeko just kugundi eno naffe tugende tukole ki ekyaffe erabo basamba akagi ne bamuviira yes ne justede kye yakola nti we baagiraawo ne bakola awo ennyimba awo zonna zonna ziri mikisaawo ne bazikola n'agenda okola nga naagira Era nakola ekintu kyonna kibeera bulungi nnyo. Nti abayimbi abo bazze nga tebasuubira nnyo kyamaanyi naye nga baagala kukozesa ku linnya ate bayiseewo. Kati bano abajja nga basuubira ekyamaanyi mweyo kulu. Then n'ekirala, nammwe abatuuma amannya zino zikuluuza mwembu simanyi record label big talent bikoze bitya. Mulekeraawo okubyetuuma nga si kye muli. Kirizagana mu Uganda tulinamu ba damager, tulinamu ba promoter, ba demoter, ba manager nga ba damager. Nga talina kyagenda kuyamba muntu. Tuina wana abayimbi nga talina kyagenda kuyamba nga gwo omuntu ogenda kutambula naye emyaka 10 ekiwala takikumera ekyomu maaso n'ekyeno nga walayi tewali kitambula okitegeera nti mulekeraawo okubyetuuma bino deyi n'ekirala mwemba mwagala okola ku bizinesi
watu kechisera ngotuse kulevo e gamba ntike umulemuko we umuzemuko musa iningaba nabano mchitu mchifule so business so chitenga nangachitu cha business chine mekume nangachitia kubanga bosa iningaba nabano tu kechisera nawe no chifuna mu ochitegera botani kampola mpola diamond ya tandi kampola mpola najia na signing ono don jazzy ya gena maso nukwela nga signing haba na banji nyao Nigeria ne na matuwa nulumube fula habali wa na ye nendo za nendo za omuto kwefula nendo za shiva kundaga no ngeri yege kuja kwa linga dusenga dwe kalibu ya duka na duke misi nye watu dusenga dusenga shari wa nunga mwini ndagano ezi kuata yes ndagano mtu so muku ata nga ati nabu notukizo vuna njibwa because nabu kupa manager abamu naje na signing ngo muyimbi nga njaku pela manager una basa ininga kakati kakati mumieze mukaga unokola video nyimba satu video satu unokola chino unokola chino ndega unde bajigenda mu bajisa ninga buyi bulonji nyo omuyimbi nakola chateke dokola chuka manager yina halemererwa yes nebo chiba anti endagane yo eruma nga weri tusingumi mbi abaduse nge ndeso muluma yo najali nechilala anti nawe nga manager asaini zo miimbi wasa nizaba imbi abo. Nawe nuko la chote ke duko la noza chichali badde chirungi. Yes, kina kudairi ku professionalism. Omzungu wachiita. Music tu ino gena masu kumenanga tuchikola professional. In a professional way. In a professional manner. Tumaliliza tata. Yes, in a professional way. In a professional manner. Manner. Yes. Wechi no kumenanga chitambula. Awenda suja ja kumenanga imu kaa. Neo professional way. Oba professional manner. Buenaga no kujamu industry ya fewanu. Nkuburi la mazima kaka nuna mguru. Tuchia akola kawoshi. Nevi siga dao. Tuyaza tuyaze kemwezi kaldemu. Tuyaza tuyaze. Gwemole kujia kwe mbozi mweji. Sebu goli wawano sebu. Ndi wawano tada. Anaya nja kukubiliza bandange. Tugendeko tunasuse nga tutandika. Tugendeko kufit kilabu. Agenda kufit kilabu kuchiebu sabala wo. Agenda wo kule kujim. Agenda wo kule kuerobics. Agenda wo oyote kumuliro. Massage. Steam bath. Massage wali naba mukola bulungi nnyo oyuta ku muliro olubedengo olandika bulungi nnyo so webo kifo kya kale kya kabinyo kifo kirungi nnyo agenda wo muliro okiri executive kakati genda wone machi indiye kidya ku kalenda yita kalenda salamu salama road sigala ngo kirira salamu sazo do kiri wansi paka wali ku chebu sabala mu junction yao kakati toda ku chebu toda busabala ate toda ku ntebe road kubali sigala ili ambu kugenda kugwali ku ntebe road ayato sigala to yambuka toda kutoda busabala ayato yambuka kumala iwa guru just down ngira ngada ku ntebe road ku chemu salani ngada ku ntebe road yao kati katona tukakushere di maso ali ku lugudo kwenyini ku ntebe road katona jituka kone mabega wano ku mkono ogwa dio ku mkono ogwa dio ngogenda kazimbe ekizimbe kili yao kulika maduka manji nyo na yate uwaguru mkalina uwali fiti kida bugenda wu ufunobula mbulu njisaidi yao usikazidia kutambulila wu zenu nalima inaka sopu na kubu baka kona ima nyiti vena vya gundi vya babi kola mmasaji because viti haka sopu katia haka sopu wachiza muluganda sabuni wa mwitabati.